okutemesa kuba kampeni n'okutuuka mu bantu okugeza ngo jeko districts zebawera okuba mu kampeni okuli Kampala, Masaka, Mukono, Wakiso n'endala nyingi mu mugate zaali district 13 twasalawo ne tukyusa ne tugenda mu kampeni endala nga bwe kibadde nga kikolebwa ne tusaba akakiko k'ebyokulonda tugende mu district okuli Bukedea okuli Palisa n'endala naye nga bwe twabategeezezza akakiko k'ebyokulonda kaavuddeyo nkagamba nti okunzikiriza okugenda maaso nga nkola kampeni nina okusa omukono ndagaano nabo ekyono tekyakoleddwa ku muntu mulala yenna yeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga kikolebwako nze nzeka twagaanye ekyo kikkiriza kubanga kikolwa kya bumenyi bw'amateeka ate nga mwami byabakama mulamuzi tumusuubira gyawa amateeka ekitiibwa mu mbeera y'emu njagala n'okubira omulanga bayimbi bannaffe bannabitone bannaffe mwenna gye muli mwavaayo n'amaanyi nga basibye omunigeria omale nemuyayanira asumulwe kubanga ddala yali talina musango okuva ng'ennaku z'omwezi asatu Nubian Lee muyimbi munaffe Danny Magic producer waffe ne bannaffe bannabitone abalala baakwatibwa ne basibibwa nga tebalina musango tulabye akasirikiro kangi njagala okwebaza abo abasitudde amaloboozi gaabwe naye njagala n'okubasaba mwenna bannaye ffe ba artist ffe ba talent people ffe ba creatives tulina eddoboozi ddene nnyo muveeyo mubanje eddembe lya munnammwe kubanga obutali bwenkanya bubeera mu kifo ekimu kiba kya bulabe nnyo kuba kiba kisoboka obutali bwenkanya obwo okusaasaana muveeyo mwogere ku mbeera eri mu ggwanga mwogere ku bannammwe abatulugunyizibwa Nubian Lee tetumanyi kye balimu kola kati mukomera eryamagye nenze gwe baasibirayo manyi kye bakola abantu era kyanaku nnyo okulaba nga bannabitone bonna basirise baganda bange olwaleero mbadde nnyina okubeera e Kalangala naye nga bwe muze mulaba poliisi n'amagye bwe beeyisa twafunye information twategezeddwa nti baadde bateesetese obulabe sikunze nzeka ne ku bannange bentambula nabo ne ku abo bannaffe abali mu bitundu ebyo eby'e Kalangala so ne tusalawo oluvannyuma lw'okwogera ne bannange tuleme kuteeka abo bantu mu balabe ate tuleme balaga bano abalabe ba Uganda baleme kumanya ani akulembera bano ani akola ki naye era mmanyi nti obubaka bwange butuuka ku bantu b'e Kalangala bonna njagala obasaba mutwale obukulembeze mutwale obuvunaanyizibwa nga bwenze ngambagamba nti buli omu asobola okufuuka kyagulanyi kano ke kaseera watusigazaayo ennaku 6 zokka olunaku lw'eggulo abamu mwakirabye abatemunnabakiraba naye nkakasa mujja kiraba bwe nabadde nga njogerako eri bannamawulire okwetooloola ensi yonna nga ndi ku luguudo olw'ejjinja oluva eyiganga okudde Kampala napakinze emotoka ku mabbali g'ekkubo kubanga meeting gye twabadde nakuyo yabadde ku zoom ate nga ngenda maaso nga njogera bwe nvuga nga empewo eyonoona netiwaaka napakinze ku mabbali g'ekkubo ne njogera ne bannamawulire okwetoola ensi yonna naye nabadde nkyayogera ne bannamawulire nenumbaganibwa poliisi ng'ekulemberwa DPC w'ekitundu ekyo ne bakola ebikolo biru bingi ebiweebuula ekitiibwa kya poliisi ekitiibwa kya yunifoomu gye baabaddemu naye okusingira ddala ekitiibwa kya ffe ffenna nga bannayuganda ng'eggwanga kyabadde kya nnaku nnyo neera kyayongedde okwoleka embeera gye tutambuliramu n'embeera ey'abo abalina okuba bakuumaddembe gye beeyisaamu kyenabadde njogerako olunaku lwajjo nabe namawulire okwetoola eggwanga lyonna ensi yonna kyenjagala okusimbako essiira olunaku lwaleero bannayuganda bannange njagala obategeeza nti okuyita mu bannamateeka baffe wano ne bannamateeka baffe okwetoola ensi yonna twatutte omusango mu kkooti y'ensi yonna era ne tusaba prosecutor wa International Criminal Court anoonyereze ku bikolobero ebikoleddwa ku ddembe ly'obuntu ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu
enonyereze kubive ebikoleddwa ku bana Uganda ngabiri ku biragiro bya mwami Museveni ne mwami Eri Mwine. Twasabye ekooti eyo kubanga tumanyi mwami Museveni ekooti za wano zonna yaziwamba mwamuwulidde ngaali ekisolo beyagambye ajja kulagira ekooti zisonyiwe Jeno Kayula nga kiragira ddanja ekooti ziri mu nsawo ze. Naye nga tumanyi nti abo bonna bannakyemalira ekooti y'ensi yonna gye batya era ekooti y'ensi yonna gye basobola. N'olw'ensonga eyo mwami Museveni twamutute mu kooti y'ensi yonna kubanga tumanyi nti Uganda y'emu ku nsi ezasse omukono ku ndagaano ey'e Roma era nga tumanyi nti Uganda y'emu ku nsi ezasooka okutwala emisango mu kooti y'ensi yonna nga batwalayo omusango gwe baateeka ku Joseph Kony era ekibaluwa kibakuntumye ne kifuluma ku Joseph Kony. Kyanaku nti mwami Museveni amaliriza akoze ebikolobero bingi nnyo n'okusinga ebikolobero ebyakolebwa Joseph Kony. N'olw'ensonga eyo nga bannayuganda batukwatagana n'emikwano gyaffe ne bannamateeka abaffe bonna tusazeewo tutwale mwami Museveni mu kooti y'ensi yonna. Nga twagala ekooti y'ensi yonna eyo eteeke envumbo ku mwami Museveni, mwami Eri Tumwine n'abo abasirikale n'abapoliisi n'abantu abalala abavumiridde abalinyiridde eddembe ly'obuntu wano mu Uganda. Twagala ekibaluwa kibakuntumye kifulume ku Jenero Museveni nga takyasobola kufuluma Uganda nga naye bamusanga e Kenya bamukwatirawo Jake. Tumwenyamu naye ng'ensonga eri very serious. Twagala mwami Museveni nga ne bamusanga e Kenya bamukubaki. Bannange kyetwesiima nakyo wano mu Uganda nti ne bwe tubeera tuli mu nnaku y'amaanyi tulimu kusekamu.